Tematu Kyaddaaki ye omukyala General Yoweri Museveni gwe yalonda ate ku kifo ekyokubeera nga yatwala Uganda Human Rights Commission. Omukyala ono nga si mulala ffenna gwe tumanyi amanyiddwa nga Wangadya. Kyaddaaki essaawa yonna bandimujja mu yafeesi eyo oluvannyuma ate olw'abalooya ab'enjawulo okuvaayo nga beegattidde wamu ne ba activists oba abalwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga lino erya Uganda. Ate motu ne basimbira omukyala ono ekkuuli bwe bavuddeyo ne bawandiika petition nga bagamba nti omukyala ono ofiisi agizannyiddemu agitutenga ali ewaka olw'ensonga nti bingi ebizze bibeerawo naddala ku nsonga za human rights naye nga omukyala ono abibuusiza ddala amaaso, ekitegeeza nti ye ofiisi alimu bubeezi funa musaala naye nga talina kintu yadde n'ekimu kyakola ekigezaako okuteeka embeera eyamba abantu oba eddembe ly'obuntu mu ggwanga lino erya Uganda. N'omukulu Katikkiro yavaayoko emabegaawo n'agamba nti kiba kizibu okugamba nti Uganda eri independent ate nga mwattu mukyalimu okwokya abantu paasi ng'ate mukyalimu n'ekiwamba abantu. Naye ate w'otunuulira akakiiko kano ate mwattu teri avaayo kuba naddala authorities bano ku mukono naddala aba security bagamba nti eryanyi lye mukozesezza liri waggulu, mukendeezeemuko mulekeraawo n'okukozesa emmotoka eza drone okuwamba abantu. Naye omukyala ono ye avaayo ye asigala defendinga budefendinzi ti teri kyabaddewo no pressed oluusi ebintu nga bino ebikozesa nga sympathy card. Era waliyo neyabadde ayogera nti omukulu Eric oli gwe baayokya paasi ku mabeere wekigambibwa okuba nti mukyala wayinza obba ye yamwokya ani amanyi. Bantu bwe batyo olw'ensonga nti baba tebaagala criticizinga baabateeka mu bifo ebyo ne beerabira nti balina okuweereza ate bannayuganda. Bapetitioninze tulinze tulabe ekinaava mu petitioni eyo ate mwattu nga bagezaako omussaako akazito alekulire yafeesi eyo omukyala oyo Wangadya. Progen Media likinga commentinga era subscribing.